Kambale, abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu mu ggwanga okukola ebibuuzo byabwe eby'akamalirizo olwaleero, essomero lya All Saints Primary School e Namataba mu disitulikiti ey'e Mukono liwonze abayizi eri Katonda abasobozesa okukola obulungi. Misa eno ekulembeddwamu omusumba w'e Lugazi eyawummula, Bishop Mathias Ssekamaanya, nga yeetabiddwamu abayizi mu ssomero lino, abasomesa wamu n'abazadde. Bishop Ssekamaanya asinzidde wano n'akubiriza abazadde bulijjo okufaayo okugunjula abaana mu mpisa ezisaanidde, ky'agambye nti kyakuyamba okutangaza ebiseera byabwe eby'omu maaso. Abaana bagye buto nga baagala ensi yaffe, nga bwe ŋŋambye kati basika abafu, kati singa bamanya ebiriwo ate ne bamanya munnansi omulungi gwe tuyita CBC omulungi, sigamba ate abakadde ebafu naye nalaba akyalimu amaanyi kati alaba ensi weeri, naye singa aba mu buyinza yandibadde akola ky'okuleetawo enjawulo. Omukulu w'essomero lino Stephen Matovulukwata asabye abakulu b'amasomero kwewala okubuzaabuzibwa abantu abeefuula abagaba obusasi, kubanga kyakubazaalira leenya singa baba bakwatiddwa. Mwana omwana bwebaba omubbidde ne bwali kulagana gamba musajja oyo yatubbira, ekyo bwe batukoze mulimu eri Katonda n'eri eggwanga. Era abakulu b'amasomero mujjukire, waliwo bannaffe bwe baakwata omwaka oguwedde bakyazuuzuma bakyali mukomera buzira, bakugezaako Matovu mu ngeri y'emu akubiriza abazadde okulondoola abaana baabwe obulungi mu luwummula olusembedde okwewala okuggibwa ku mulamwa ebintu ebyokwonoona ebiseera byabwe eby'omu maaso. Ate abaana tubakulize mu masinzizo, oba musiraamu lwokutaana abeere ng'agenze mu kusaala, oba mukristaayo mu kanisa lwa Sande, oba mukatuliki agenda era akubuulira ebiki by'ayize. Abaana tunaabakuza ja kufuna abaana abalimu ensa. Doreen Nakajiri ne Ronald Kalumba, BBS Terefaina, Gambuze.